Olunaku olw'eggulo Robert Kyagulanyi Ssentamu ate yayolekedde ekibuga Arua ne district ya Arua okutwaliza wamu okusobola okubeera nga ate ayongera okuba nga ate asagula obuwagizi ate mu bantu abasaidizeeyo okusobola okuba nga ate atuuka ku ntebe ennene ey'obukulembeze bw'eggwanga. Kaakati okutuuka mu kibuga Arua mboozi gy'osobola okutuulako n'ogamba nti ginyumye. Yasimbudde mu district ey'Ennebbi gye yasuze giyinza okuba zaadde essaawa nga 5. Olugendo olwo lwamutwalidde almost essaawa 4 kubanga yabadde yakayingira district eye Arua ate bw'atyo naddizibwa mu makubo ag'omunda era nga yabadde abuze kilometers tugambe nga 12 ng'ate alina okuvuga kilometers endala nga 2. Ate yabadde yakabbulukuka mu kikubo kyadde yakaddamu era nadda ku kkubo ate alema muzza mu lyokubiri eryo eryamutuusiza ate mu bitundu ebyewundupalaka ate yabadde amaze okufulumayo ate adde ku kkubo ly'oyinza okugamba nti lyadde lina okumuggusa okumuyingiza ekibuga Arua era n'asanga emmotoka nga zikoze eki zimwekiise awo nno we yatabukidde n'agamba bannaawolabaawo nga nnyonnyola abasirikale ng'abagamba bannange ngwanidde okubeera wano mundeke ŋŋende n'abagamba mutanviira ŋŋenda kubeera nga ntambuza biki bigere era bw'atyo yavudde ku mmotoka n'atandika okutambuza ebigere saako n'okulinnya ki booda. Kaakati mu maaso eyo poliisi n'abeekwinda bagenzi okulaba nga ekintu kitabusa abantu bongera kola ki kweyongera bweyongezi tiyagaasi n'amasasi mu bbanga ne tubirabako olunaku olwaki era bonna ababadde bagenda mu maaso okubeera nga bamugoberera ne basaasaana. Kaakati ate bwe yabuuse tiyagaasi oyo era abawagizi bazzeemu ne bamuddako buki buto era okukkakkana ng'ayingidde ekibuga Lira yatandikidde mu kuggulawo mu kutuukako ku ofiisi z'ekibiina kya National Unity Platform ye vidiyo eyo gye mulaba ng'ali waggulu ku kizimbe ne namungi w'omuntu wabula oluvannyuma yabagambye nti tulina okugenda ku kifo ekyatuweereddwa okukubako kampeyini era bw'atyo n'atambula paka we yatuuse we badde balina okukuba ki campaign. So olwo lwe lugendo lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu oyinza okugamba nti olunaku olw'eggulo Arua yasabye amazzi yayugumye. Kakati ebirala ebyoyinza okwogerako yabadde sayidi zeeyo era ku lunaku lwe lumu bannaffe aba NRM jjukira omukulembeze gw'eggwanga yamala dda okukuba campaign mu bitundu bya sayidi zeeyo baategese kye baayise NRM Ghetto Youth Football Gala. Ejo nga gy'emipiira egy'abavubuka ba ghetto nga fayina erina kubeera olunaku lwaggulu. Kati mu kaseera Kyagulanyi yabadde ng'ali eno mu byala atambula abavubuka b'NRM bali ku street nga bagenda mu maaso okubeera nga ate bayisa bayisa procession nga bagamba naye ffenna tubeerawa kuchakasaawe ku mutimbagano eno ne batandika n'oteekayo bu video nga bagamba nti owaalaale kiri kitya ne batulaga ku kiri ku venue ne bagamba ffe ekyaffe ekiri eno mukikola ki mukiraba era bw'etyo asi ekyo ssebo kaakati era mu mbeera efaanaganako bw'etyo omukulu abadde bakulira mukulu Meja Emma Kuteesa era bw'ati Meja Emma Kuteesa yayita omuyimbi Alien Skin asobole okubeera nga ate abeerawo naye yasobodde okubeerayo yabaddeyo yatuuse yabaddeyo saaka abakulembeze abatula ku bukiiko bw'ekibiina obuvunaanyizibwa okukungira ekibiina obuwagizi kawoggana kale tukomyewo mutusaasiremukko ku ebibadde byekutte kakati awo olunaku olw'ejjo President Museveni yabadde Mayuge era nayo NRM ng'eyita ku mitimbagano gyayo egy'enjawulo yatulaze nti namungi w'omuntu ate sayidi zeeno kisusse buki bususi eno NRM tewali agikola ki agikwatako batulaze bu video bw'abantu abenjawo babadde batambula okuva ku nkuŋŋaana za President Yoweri Kaguta Museveni nga batambula bagamba nti eno mulaba abantu eno baagadde President Museveni ne basukka obalaba kakati bw'obanga obadde oli eyo olina kyowakanamu ekyo kyekyabadde Mayuge nga abantu baaniriza omukulembeze waaki w'eggwanga ebintu byasusse bususi kakati mu mbeera efaanaganako bw'etyo omanyi kakati wano we twatuuse olutalo lwe tulimu lwa numbers
lwa numbers ono bwatuuka mu kifo afuna abantu bameka ofunye abantu bameka gwe wafunawo bameka naye mu mbeera efaanaganako naye ng'ate era mu byonna tulina be twavaako munnange ng'era balina abantu baabwe naye kakati mu mbeera efaanaganako bwetyo n'afunye abantu era ebirowoozo bikubaganyizibwa wabafunye otya tulina okutunuulira baavuddewa kakati oluvannyuma lwa NRM okukiggala mu Busoga mu bitundu byonna byegenze mpikira yasooka Bugiri Buyende wuyo Mayuge kakati abo opposition ne batandika okugenda okukola postmortem naye abantu babamu bafuna mutya emagakawo twalina emboozi ey'abaana b'amasomero kati Kyagulanyi ng'agenda ku mutimbagano gwe ng'assaayo ebbaluwa ekiwandiiko ne posti ng'alaga nti nno era bawandiikira amasomero okuleeta abaana era awo yavuddeyo n'agamba nti nedda bannaye muntu tasomerako ddala ekiri wano olunaku olwaleero kale yavuddeyo n'ategeeza nti nno kankafune wano ayadde agezaako tutegeeza nti kati abantu bano bonna babadde abasinga obungi bavudde mu ssomero Government rejected by the population. Museveni continues to rely on primary school pupils and secondary school students to attend his rallies so that he gets some pictures showing crowds. Here is the Chief Administrative Officer of Kamuli District authorizing schools to release students to go and show love to the deposit. The last time it was the cow of the Adjumani district, and we've continued to see more than half of his rallies comprised of pupils and students. In Mbale and many other district students who were forced to attend these rallies and dressed in yellow t-shirts were instead chanting "Our People Power" slogan in protesting of this criminality. Nebira byakoze eki ebbaluwa nayo n'agituteerawo ki awo just in case ogyetaaze okwongera okubanga ate omanya biki ebyakoze eki kubeera n'abazadde baavaayo ne batabuuka nagamba muve ku baana baffe naye ensonga y'abaana mulimu abalonzi kino nakyo kanakigambira ne mu banuupu mulimu abaana naye bo tebabajja ku masomero enjawulo nti abaana bano kati esaagala tukube fakita y'abaana abaana bo bonna mu nkuŋŋaana babeerayo naye nzija zeno za debate erina kuba ku nzija omwana ye waawulira nga byawulidde eri bimunyumira ajje ekizibu kwe kujja omwana oyo ku misomo gye n'omutikka n'omuleeta ate naneke nnawulirako nti liringa ssabo tofulumanga lwali tannata amayembe gabala kuva ku jjoba kati wogenda kyekituukawo tofuka tolya togenda manju pa omukolo nga guwedde banange baŋŋamba so obeera wootya ensonga erina kubeera ku kintu kimu omuntu omujje ku abaana bajja batya nanakakiripu awo lwakuba intaneti yaleero tuleetedde obuzibu nakalabako ezimu kuŋŋaana zaawo nabwe Kyagulanyi mu mambuka eyo ng'abaana obalabira ddala bwe bali awo so abaana si yensonga bw'aba asangiddwa ku kyalo naye engeri gye baleetebwamu kyokka ate era lwakuba nti ebyobufuzi byonoonese nnyo abaana bandizze nga mu zikampeyini ati kati obuzibu n'emivuyo egibeerayo giba miyitirivu kubanga ate abaana bano beetaaga okumanya ebigenda muki maaso mu ggwanga naye lwakuba nti ebyobufuzi bitwambadde nnyo kuba omwana w'essomero yandibadde mwana wa ssomero n'asigala mu yunifoomu ye tumanya nti abaana b'essomero baabo kubanga abaana b'essomero babisoma mu masomero gye mwasomeranga temwayanirizanga mukulembeze w'oggwanga ne mugivaayo ku makubo ye twamwaniriza naye nga musigalanga abaana b'essomero mu yunifoomu zammwe kati ekizibu kwe kuba ate bakweka mu masaati g'ebibiina saakunyumiza nze gye batulondesa ku ssomero nyina essomero yali yeesimbyewo n'atutwala tulonde kati okitegedde ekintu kifaanaganako bwekyo so mu mbeera efaanaganako bwetyo bikyagenda mu maaso awo nawo tuvuddewo akalulu k'e Masaka kakyagendera ddala mu maaso naye bannaakabawa mu maaso eyo giripu zange ziyinza obutazanyibwa nga bwenzaagala kuba kwekalimu okuzanya kiripu tujja kuba nga tubiddako mu maaso awo 238
*10# ye kodi yaffe gy'oba okozesa okugenda mu maaso okubeera nga ate obwatula bingo. Genda mu maaso okubeera nga ate obwatula ssente bweziri zizo zakuwangula. 238 *10# ye kodi yaffe gy'okozesa okubeera nga ate obwatula bingo. Good morning.